nkulaze kye nkulaze yeddadi ate musito wancha jiza yeddadi nkolentia nkuongere obandikira daddy byo notese naye wache aliyo chesina laba oh. Hey zembadde manyi nti natera okwe omutima gwamatibedda omutima simu matifu hey. Chalimu olwa toma olabako nakukwatako ngowabadde ojja olabye ku poliisi daddy nagirengedde obadde ogamba nti yaze kukolaki taata nze kasita wangambye nti wano security gwe gikwasaganya nemba mumativu ngaatunulanga omuyindi ate byenkola byalina okukola bebano abeeno banaiba wali ntegedde olwobalaba ntegedde ennaku zino bebalinamu era bebakolamu kkiriza nkutegeeze nti olunaku olwaleero olwaleero luno lwayabuliwa mu nnaku endala ne lubanga lwa nsonga ensonga olaba bennina obuuyi buno abo bonna twabadde nabo olunaku lweggulu bwe twabadde nabo twabadde nga tulina essanyu pikirivu nga mujaguzaki mazaalibwa nga mujaguza mazaalibwa olwo ngaani azaaliddwa Moze omuggalanda afembe waffe mwana mulenzi Moses olunaku lwajja ogabadde mazaalibwaga eddadi era boolaba ababadde eno ffenna twayimbye akayimba njagala tumuyimbiremu ka happy birthday ekyo kigwe happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Moses happy birthday to you obugalo wemwamaze daddy ekyo kyekyabadde awo naye kyasinza otutumala enviiri ku mutwe kyabadde ekintu kimu bwe kiti twayise omwana omugole owolunaku Moze ne tumugamba ekigambo kimu nti tuweeko baako byogamba abantu yogerako ku lunaku lwonga luno awe za speech za speech Moze yako babbe olwo agenzewa agenze Busoga ngeje Musoga gyegimulinnye nandiki simanyi kyamubaddeko ate Omusoga kasitakoba nti bbe aba alobye tayinza kukiddamu kwogera kintu kyonna kati twabadde ntunoonya mukwano gwani asinga omutegeera kabadde kano ka sisita kange nekamugamba Moze bezeko ki ko nekagaa gaala ngolo yayogera Moze yayogera ekigambo kyamuvuddemu kyabadde gaalo kati gwe sigala waggulu kubanza olaba gyendi kozi wamugambye otya byenkola byakola simba olukono mu maaso g'abakulu kale katuddeyo ngaate omuyigiriza bulungi ajja kubeera bulungi byenkola byakola asigaddeyo neweewuunya anti ayinza okubaamu olwa Joswa akwata mpola mu bbanga ntola mpola kale tewali buzibu daddy munnange Moze kasita yagambye nti gaalo ne gatwesiba mbalaba awo kati bagatwesiba tugamba gaalo buzibu ki gaalo buzibu ki munno omukyava atugamba nti kituufu bw'aba awezezza 18 ssemateeka afuga eggwanga lino akkiriza omwana omulenzi okufuna mwana munne owobuwala watoddidde munnono ne mu bitabi buwandiike nti oyazula omukyala omulungi aba alabye kirungi era ne katonda amuwa ddala omukisa nkulaba kkiriza nkutegeeze bwe twazeemu okukunya Moze yatugambye senga ate yatugamba kati ate senga senga abadde ki olwo mu lusoga avuddeyo avuddeyo mu lusoga agambye senga ekyamazima ffene bootulaba wano tuliwo lwa muntu omu senga era singa oyajja mwannyoko akomba enziro ku mumwa daddy yajja tujja ku gwagi oba oli awo tufune ku buweerero kaŋŋambe omwana omulenzi ono Daudi Joga ye daddy abeko okuba nnyinaze bandeetera daddy tuli bamukisa banayo obugalo se bakkiriza okutuleetera ku singa taata tweyanziza obaddewo n'ekirala ekisingako ekyo daddy awo olulaba kusinga kasitanda bakusinga manya n'ebirala bijja kutuuka